Abasawo bononye abakyala abeebuuzibwako mu Kampala ku butya omukyala bw'asobola okuyitimusa embeera ze mu byenfuna n'ebyobukulembeze tosobola kubuusa maaso omukyala Eugenia Nassolo olw'obuwonvu n'obugga bw'ayiseemu. Awo nno ono naffe tetwamubuusizza maaso. Nga tutunuulira ku baana ab'obuwala ab'ensangi zino bwe basobola okugasa eggwanga nga balabira ku bakulu baabwe abali mu byobufuzi n'emirimu emirala egiyingiza ssente. Ono atutegeezezza ng'abakyala bangi bwe baazuukuka mu by'okukola wabula ku nsonga y'obukulembeze bakyetaagira ddala okuzuukusa, wabula abaana ababaggusizza olugendo lwabwe basabiddwa okukwata ne ku balala. Okwogeza eddoboozi ddene okusinga kati naye ne njogerera wansi kitegeeza mba neesaasidde, naye nze abawuliriza lino eddoboozi lyange wano erikoma, naye nkugereza nti olina okugyayo obusobozi bwo. Bw'oba odduka mbiro ng'oyagala kubeera asinga mu mbiro olina okugyayo embiro zo zonna zonna. Abaana ab'obuwala abakyali abato baweereddwa gaabuwa okwekwata ku bibegaabega byabo abalina we batuuse nga babalabirako bwe baba baakubaako ne we batuuka. Njagala mbeere dokita n'ofuula n'olera engalo n'ogamba njagala mbeere dokita, tekigendererwa kyange mu bulamu njagala mbeere dokita. Bw'ogamba nti oyagala kubeera dokita okoze kiki ekikutwala ku bwa dokita? Wabula Eugenia Nassolo agamba nti yadde abaana abakubiriza okukola era balina okukola nga bamanyi kye baagala okubeera olw'ebirooto byabwe bireme kufa ttogge. Abakyali n'endowooza y'okuweebwa nga tebaagala kutuuyana nabo abakubiriza okukikomya. Olina okukozesa obusobozi bwo bwonna bwonna, naawe n'otuula wali n'ogamba nti nze nkoze kye nsobola nga nze naye Katonda endala y'amanyi. Katonda yagenda okusalawo. Yewadde ng'ekyokulabirako ku gyenvudde we amutuusizza waali okuzza mu bavubuka amaanyi okunyiikira okukola. Balina okukola ennyo. N'abazungu be twegomba ng'olaba baabuuka zi ssemayanja ne bajja mu Afirika okujja nga banoonya emikisa, banoonya opportunities, ate bwe baaziraba n'okuva ku olwo tebazitanga. Enkuza y'abaana n'okukoppereza okutakoma nabyo Eugenia Nassolo abinokoddeyo mu bitattanye ennyo ekifaananyi ky'omwana w'okulukalu lwa Afrika bw'ogereegeranya ne ku mirembe egy'edda. Wa amata ng'olina sente ezigula amata, ofuna sente ezigula emmere, n'osasula omukozi oba ow'owaka, n'osasula bulungi. Kati ojja kwesanga nti ekiseera ky'omaze eri wano biteereddemu, kati naawe w'osangira n'okitambuza si lwakuba nti okubanga otaddewo abakozi k'ogende nedda. Lindirira ssabbiiti ejja nga twongera okutuusaako omukyala omulala mu kanyomero kaffe aka African Woman wano woka ku Delta TV Tukole. African Woman.